My brothers and sisters from northern Uganda, you've been summoned. I am personally summoning you. Come, let's have an open discussion. Let's have a conversation here. Why are we still voting for Moses Ali? Why are we still sending him to parliament? That man has been in power even before Museveni took over power. That man has been in office. I mean, he has been part of the government since the 1970s. 60 years down the road, he's still part of the government. Why are we still voting for him? He can barely talk, he can barely speak, he can barely walk, yet nobody wants to compete against him. Oh, yeah, he was part of the peace agreements that were made in 2002. And so, why are you afraid of the agreements that you're not even part of? Most people who were part of the agreement back then are even let. Those are the people who created insecurities because they wanted to get away with so much. They wanted to negotiate for those posts, for those places in government. And you're still afraid because, oh, well, he was part of what? Let me tell you, yeah. Moses Ali is among, if not, he was the richest before Sam Kutesa. I am talking about people who have benefited from taxpayers' money. Yet you keep sending him back. I hear we are afraid. I hear everyone is afraid to come against Moses Ali. I hear you'll be killed. Look at the insecurity that these people caused, yet you still worship them. Ugandans, why do we accept to be so blinded? No, this is not even blindness. This is foolishness and stupidity. In the year 2025, this generation, the Gen Zs, why, and the millennials, why you all silenced? What are you afraid of? That, well, the government will come again and cause insecurity? The insecurities that were caused in northern Uganda were caused by the government itself, were caused by selfish politicians, selfish individuals who wanted to get away with so much. Let nobody tell you otherwise. Let them not tell you that there was a country that came to cause chaos in our country. It is your fellow people who murdered and killed your own people. Up to now, you haven't thought about it. No? Oh, so we should come in and tell you those things? You haven't opened your eyes, no? Come on. Let's have an open conversation. Let's talk about this. We can't be doing the same things over and over again. We can't be voting for the same people over and over again. Those guys have benefited as families, as individuals. Look at where he comes from. What are you people proud of? Your culture? Or you're still okay with living in grass-thatched houses whilst they live in mansions? Oh, it's your culture. No, it's called poverty. That is poverty. People from northern Uganda, that is called poverty. Okay? You're dying of hunger. Those people who came and killed your people were those people who wanted to get away with so much, who wanted to negotiate their way with the government. And they've been able to stay in power for years and years and years. Yet you're not going to do anything about it? You're all afraid. The opposition is afraid, whereas the NRM itself, nobody can come against. No one is willing to go against Moses Ali. Oh, wow. Anyway, we are in for the process for 2026. Nze kodi je nakozesa okuva mu ICU yali ya mpewo. Eri obeera bwereere nga bwe wazaalibwa babikako wanooka. Kati nze empewo nawulira nga enfuuwa. Ne ngamba omusawo nga musawo empewo enfuuwa. Saba kumbika. Nangafa ntuna betu bikabalwadde. Ne mugamba musawo masuuka gagali ngalaba. Nangamba okakasa galiwa. Konze gagali ko yete galiwa. Okonze gagonga laba. Kuliko ki blanket kya yero kwaliko kagundi kava ka yero. Ne mugamba ekyo tokimbika mbikaga masuuka aga white genjagala.
kubanga eri obeera bwerere mpaka lwolidde engulu empewo eyo yekuzuukusa kati eyo yekoodi nze gye nakozesa okukomawo eno oba bala bakozesa ki naye nga yekoodi era kasana yogera empewo bagamba ono awonye mumujje no mumutwale mugundi waliwo apartment endala apartment eyo yabyenda ati awo saawa eyo sigenda bali mati nalaba ne ICU bwefaanana sigenda bali mati nalaba n'omulwadde yenna kubanga tebaninda na kalifo mukunzi gwako ne banzijjayo ne bantwala ate mu apartment gye bajjanjabira ebyenda awo nembeera mu byenda nabeerayo wiiki namba wennamanyira ekiyitibwa okuspendinga ng'oli mu ddwaliro erimu ICU bo basasula buli wiiki ng'osasula era basasulayo ka banka gye basasulira kati eri mu byenda ekikweyimirira ddagala baana mmwe mbanga mukyali balamu nga temunafuna bisago ku mibiri gyammwe mwebaze Katonda abantu bali mu byenda ne bakusala bwe bati ebyenda byongolera birere ng'ebyenda obikwatidde mu ngalo ng'olaba emmere gy'olidde nga bwekkiridde n'olaba nga balina wano bassa egundi ya pupu bw'abanga tabakyafulumira eri bamugiramu wano nga wano we batadde ekyenda kyo ekya pupu n'olaba pupu emmere gy'olidde n'ogira ng'etambula bweti nga pupu ali wano mumusaanukula abantu bali expensive nnyo kubanga bw'obuntu bwokka bwa bbeeyi ekyo ekyenda tekina kugendako kacaafu bwekigenderako akacaafu era abasinga okubeera ebiseera ebisinga baba basukaali ne kansa ati okikuuma obulungi bannange natuuka eri nga nze siina kugulu ng'abaliyo bona babyenda nze nagendayo lwa nsonga nali nayabika ki nayulika ekibumba n'akatago kati nga bansala engeri bali bansala nzenna kati nga bate balina okusooka okujjanjaba ebyenda mu lubuto ndyoka ate nvemu eyo department ndyoka ngenda ate mu department y'amagumba kati bwe nava mu ICU nagenda mu byenda abaana abato abantu abakulu abakadde bannange ng'ebyenda biri bweru ofukira bweru opamira bweru ekyenda kyolera kirere nga baby bwoti mwebaze Katonda batanafuna bizibu ebyo bannange nabeera mu byenda wiiki emu nze saayina byenda byange tebabiteeka bweru nali sifulumira bweru just nti baali bakyajjanjaba system enewone kuba nalina okuvaayo ng'ate bamaze okunzijjako obuzi wano baali baabikkawo nga nange simanyi bwenfaanana baagenda okusumula nga baatunga nze aninga ensawo ya kasooli kati nasobola nabeerayo nga ninda bulinzi wamala okukwata ziba nnaku 14 ndyoka ebajjeko buzi ate bantwale mu trauma waliwo abamanyi trauma naye bw'obanga omanyi nti okyali mulamu okyasobola okugenda emmanju webaze Katonda bw'obanga omanyi nti nokyasobola okukola susu ng'oli nnomo nga bwewazaalibwa nga toli mu kapiira webaze Katonda abantu ebyenda babirera nosanga oli ne mutuuka ng'oba okyalya mmere wano bakuleetedde beera bamulya n'abajjanjabi oli ne batandika omusumululako gundi eyo pupu alyoka ayitewo omufa ekivundu bannanga abajjanjabi mwebale kutujjanjaba mujjanjaba mwebale bannanga eri waba wawunya bubi kubanga bw'oba okyalya nga tuli bali mu mulongoosa tewabaawo sambu zino zakulya onaalya ate onaapama bantu bange bw'oba okyalina obulamu obulungi webaze Katonda buli lukya webaze Katonda si byangu wadde akatini simanyi oba mumanyi ofunayo akadde ne mufukamirako wansi ne mwebaza ku Mukama Katonda olw'obulamu bw'abawadde kuba bwe tutuukidde obudde buno waliwo bangi nnyo abaavudde mu bulamu bw'ensi buno waliwo bangi nnyo abaagivuddemu ensi ate nze nkakasa nti si bonna abava mu bulamu bw'ensi buno nti akaseera kaabwe kabeera katuuse waliwo abava mu bulamu bw'ensi buno nga bagivuddemu by mistake
yes waliwo abagivaamu nga bagivuddemu by mistake kubanga nzize nkibagamba enfunda ez'enjawulo era nammwe mukimanyi nti Katonda bwe yali atonda ensi yatonderamu gwe bayita sitaani era n'amuwa amaanyi oba oliawo agaagala okwenkanankana n'agage nga ssebo ne sitaani alina obuyinza obujjawo omuntu gundi obuyinza abuyina obujjawo omuntu gundi kati nze nkakasa nti waliwo abantu abava mu bulamu bw'ensi buno ekyamazima nga si kwagala kwa Mukama Katonda ebyaddala nga nsasageza njawulo oba bizibu bya nsi be baleetedde ova mu bulamu bw'ensi buno kati yawo nno wolina okwebaliza Mukama Katonda nti at least ebbanga lyonna ensi ly'ogiwangaddemu agezezzaako okuteekawo embeera ekkumirako eriisa ejjogi nga tewali kizibu kyonna kiyinza kujja kikujje mu nsi by mistake era ng'ebyaddala ogenda kuwangala mu nsi muno nga waliwo n'abawangadde abali mu myaka 9 boolabako nga Mungu asobodde okuba nga bakumirako eriisa ejjogi okuva nga bakyali bawere paka obudde buno nga balina emyaka gyabwe egiigyo giwera nga bakaddiye so funayo akadde Mukama Katonda omwebazeeko olw'ekyo kale eyayinza okuba nga mu nsi takuwadde bingi nga bingi byokyayayanira wabula ate ekirabo ky'obulamu nga kyakikuwadde awo nno nze wensinzirira ofukamiranga ne mwebaza newankubadde nga ate oba oliawo byenkyayayanira bye biyitirivu ennyo bye bingi mu ngeri emu oba endala webaze Mukama Katonda ekyokuba nti akyakulese nga bwe yakutonda oba ontegeera akyakukuumye nga bwe yakutonda bw'okyali tonnaba kubaako mbeera yonna ejjawo mu bulamu bwo wadde okuvaamu erinnyo oba ontegeera wadde okuvaamu eggumba ly'erinnyo ekyo tulina okyebaliza Mukama Katonda tumukubire mu ngalo ez'amaanyi kino kyate tekiriiko oba oli wa ddiini ki tekiriiko oba oli musiraamu tekiriiko oba oli mulokole oba oli muprotestanti oba oli mukatoliki oba oli mu Seventh Day oba oli musamize tekiriiko ekyo kubanga ffenna wakati mu kunnyonnyola okw'amaanyi kwe tulinawo obudde buno sofa akigambibwa nti ffenna twatondebwa mu kifaananyi kya Mukama Katonda kitegeeza nti tulina okukyebaliza Katonda ekyo ekyokuba nti yatutonda mu kifaananyi kye ffenna tuli bitonde bya Mukama Katonda era yasalawo tubeere bwe tuti nga bwe tuli n'olw'ensonga yasaanidde okwebazibwa oba oli wa ddiini ki oba oli wa ddiini ki asaanidde okwebazibwa oluvannyuma lw'okukuuma ng'okyali mulamu kyekisooka ekyokubiri ng'ebitundu by'omubiri gwo byonna bikyali biramu bulungi kugambye nga tonnaba na kuvaamu wadde erinnyo wadde okufunawo ekizibu ky'okugamba nti obukowekowe tebukyajja oba ebisige tebikyajja nga n'enviiri zo zikyamera bulungi ekyo osaanye okukyebaliza Mukama Katonda omubiri gwo gukyafunctioninga bulungi nnyo tusaanye ofukamira wansi sifuddeyo ku ddiini gy'olimu wabula oba oli musamize Katonda tumwebalize wamu olw'ensonga nti ffenna tuli mu kifaananyi kye era ffenna tulaba kyenkanyi era ffenna yatwagala kyenkanyi n'olw'ensonga eyo funangayo akadde fukamira wansi omwebaze wakati mu ngeri y'okumuwa ekitiibwa nti abantu bangi abali mu mbeera embi mukwano gwaffe atonyumirizza kuno nno kwali kugezesebwa kw'amaanyi kuba yafuna akabenje ke katuuka okubanga kamutuusa mu mbeera eyo nga bwe muwulidde bw'aginyumya essaawa eno wenjogerera ebigambo bino waliwo ali mu kufa waliwo ali eyo nga mukadde waffe oba mukwano gwaffe ono gy'atunyumirizza ebyaddala ng'oluvannyuma lw'okuba nga yeesiŋŋaanya ewantu eyo nga talina na ssuubi ddi lwagenda kuvaayo ng'okuvaayo kwasobola okuvaayo kuba obulamu akyabulina naye nga tayinza kufumiitiriza na kulowolereza ayinza kuvaayo ddi ate nga yagenda otuuka mu mbeera eyo ekyamazima ng'oluusi ekyamuleetera ogituuka mu kwali kupakuukirirakokko wakati mu kuba n'emirimu egy'enjawulo gye tukwasaganya oba mu kuba n'eddiiru ez'enjawulo ze tugoba n'afundikira nga yeesanze mu mbeera eyo ebyaddala nga talina kyakikolera just imagine nga gwe bw'olina ddiiru empitirivu ennyo z'oli mu ggobako nga bw'ozimanyi nga bw'oli mu kuzigobako oli eno kugamba n'okwebaka teweebaka bulungi olw'okuba olina by'ogobako eby'amaanyi weebuuze nti mukwano gwaffe ono bw'abanga naye yali alina by'agobako eby'amaanyi ntegeeza oyo ali eyo munnaffe ono gy'atunyumirizza ali eyo bw'abanga naye alina bye yali agobako eby'amaanyi obudde buno kati byakomawa era biyimiriddewa muganda wange tufuneyo akadde twebaze Mukama Katonda olw'obulamu bwe tulina oba oliawo n'okuba nga tubulina wabulanga bulamu ako kakulu obulamu ng'obulina wabulanga ate bukyali bulamu kuba eriyo ababulina ebyaddala nga tebukyali bulamu ng'omuntu ajuulirira agamba ye lwaki sivaawo naye ng'ekyamazima abantu be bataddewo embeera egamba nti ate tukyamwetaagawo naye nga ye nannyini bulamu yatuuka dda n'abukoowa waliwo embeera weenyigiriza omuntu ye kennyini n'atuuka tayimu yagamba lwaki Mungu tontutte ebyaddala ng'alaba ali mu kubonaabona
nabagamba nti obiseera ebimu okufa kiyinza okuba kyekintu ekirungi ekikyasembyeyo naye nga waliwo ekintu ekizibu ekisobola okugwa ku bulamu bwe ebyaddala n'ojulirira okufa. Ekyamazima abantu nga bagamba lwaki teyafaamu lumu olw'ekizibu ekyo kyewafuna ebyaddala nga tebugenda kya ku makya kiwone nga tekiyinza kuwona. Waliwo abantu ono alina omukisa nti yavaayo mu busenga obwo, waliwo ababulimu nga tebasobola kuvaamu, ng'ekyamazima kiyinza omubeerera ekizibu okuwona ekizibu ekyo, kyokka nga ate alina okusigala nga obulamu akyabulimu. Kwegamba bannange tufunengayo kadde twebaze Mukama Katonda olw'okuba nti oba oli abwagezezzaako tukumira mu mbeera ey'okuba protected. Ebbanga ly'obangadde mu nsi teweewuunya nti lwaki tofunangayo wadde akabenje ak'eggaali. Bantu bameka bafiira ku mapikipiki. Kale nno vidiyo eno ngireese olwaleero ku glorifyinga linnya lya Mukama Katonda nakwebaza Mungu ebirungi byatukoledde nti gwe tovangamukko wadde olwala wakati mu kuba nti terukuvangamu ate weeyongerako enjala endala. Bannange kale nno tufunengayo akadde twebaze Katonda. Ayinza okuba tatuwadde byakuyayaana byansi biri awo. Ekyamazima nga mbulamu bwaffe tulina bingi bye twetaaga. Pastor Bugembe alina akayimba kayayimba n'agamba nti yavuga emmotoka esooka ey'okubiri ey'okusatu era akyetaaga. Kitegeeza nti obwetaavu ku bintu by'ensi bo tebusobola keera ku makya buggweewo. Ne bw'ofuna ekyo abantu kye bayayaanira tolaba nti emmotoka tozinoonya nnyo ojja keera ku makya era ogifune. Era nga nayo emmotoka otuuka e Masaka naye otuuka etime olabe ng'ate ekyamazima tekyakusaana ng'ate weetaagayo endala. So ebyokuyayaana by'ensi byo tebisobola kuggwaawo wabula tufunengayo akadde twebaze Mukama Katonda olw'ekirabo ky'obulamu kyatuwadde n'okuba nti atukuumye ng'eggi. Atukuumye ng'eggi awatali kintu kyonna kikkoonako gwe n'ogamba nti ye mu bantu bonna bafuna ebizibu Katonda aze gwa protecting. W'osaanidde awo nno fukamira wansi ogambe nti Mukama Katonda weebale olw'ebirungi by'onkoledde nkikola nga nze mwebaza nti waliwo ebizibu ebitannaba kuntuukako. Si lwakuba nti nnyina amagezi mangi, si lwakuba nti neekuuma nnyo, si lwakuba nti ntambula mu bwegendereza obw'ekika ekya waggulu ennyo, wabula lwakwagala kwa Mukama Katonda n'agamba waayi omuddu wange leka mubikkeko akasubi ebizibu ebyenjawulo ebituuka ku bantu bireme okumutuukako. Nawe naali eyo ng'oliŋŋanga nze nga tovangamukko wadde erinnyo. Tunuulira abantu ab'enjawulo boolabye abavuddemu abawanguseemu amannyo, abalala wasembayo mulaba ng'alina amagulu gonna, waddemu okumulaba ng'ekyamazima alina okugulu kumu nga mukwano gwaffe ono. Abasembayo mulaba ng'alina amagulu abiri, bwe bamusanga ng'alina kumu beewuunya. Oyo nno ye Katonda oba kale eyo y'ensi. Naye gwe tolaba nga Katonda asaanidde okwebazibwa okuba nga tolina wadde ekizibu kyonna ekyali kikutuuseeko ekikutemako okugulu, wadde omukono, wadde ekikuggyamu olwala. Kale nno nga tukyayayaanira ebyensi wakati nga tubinoonya ate era ekyo ekyokuba nti atukuumye nga tuli balamu atuwadde obulamu tekituggyako mukisa gumusaba byakuyayaana byansi birala. Olw'ensonga nti era mu ngeri omu oba endala byonna afundikira yabigaba. N'olwekyo tulina okufundikira nga ate ebyokuyayaana by'ensi ebirala tubimusabye. Weewaawo ekirabo ky'obulamu akyakituwadde n'ekyokuba nti tewaliiwo kintu kyonna kyakwatiddwako ku bitundu by'omubiri bye yatutonda nabyo. Awo era tulina okufundikira nga tumusabye n'ebyokuyayaana by'ensi, wabula oluusi bw'aba aluddewo bikuwa. Oluusi bw'aba aluddewo okubikuwa toteekawo mbeera yeemulugunya nnyo nti era nze Katonda wanneerabira, nze waliwo abantu nga baafuna bulwadde nga nno tebaazaalibwa nabo na kuzaalibwa nabyo nga byabasanga oluvannyuma lwa kujja mu nsi muno ne bagiwangaalamu ne bafuna ebirwadde ebyo. Ekyamazima nga ye n'ebyokuyayaana ku Katonda kukuba nti oba oli awo amutereereza obulamu ku byokuyayaana by'ensi yabiviirako ddala. Asaba kye Mungu amuyamba obulamu bwe butereere nga kyasaba ekyaddala ng'anoonya kubeerawo nga obulamu weebuli abuwulira wabula ng'ate abufiiringa. Kuba ako kantu kakulu nnyo okubeera mu bulamu bw'ensi buno ng'oli mulamu wabula ng'ate obufiiringa. Bw'ogenda mu restaurant ekyokulya ky'oyagadde ky'osaba ogamba nti nze bampe emmere yonna. Okyali mu mbeera yesaba emmere yonna nga era okukoolumira Katonda nti talina kyakuwadde. Waliwo abantu ng'ekyamazima tebakyalya na munnyo. Mwene ensi gye tuwangaaliramu gw'omanyi omusawo okugamba nti togenda kuddayo kulya munnyo. Waliwo abalala be bagaana sooda, eriyo abalala be bagamba nti togenda kuddayo kulya kintu kyonna kisiike. Ekyamazima nga ne bwe yeekakaba atya okubirya ebisiike afundikira mulwadde muzibu. Abalala babagaana sooda. Gwe bwe mugenda ku mukolo buli kika okisaba. Toyina kika kyososola nti tebampa kino. Bwe mugenda ku mukolo ebika byonna osobola okubisaba. Bampe Coca-Cola nti taliiwo.
Fanta wali nti taliwo bampe Mirinda nti ate naye taliwo gundi wali nti ate naye taliwo nti abo kale bampe Crest nti awo yowali kugamba nga tewali kika kya soda kiyinza kuyitako olwokuba nti kyoyagala oba kye bagamba okunywa tekiriiwo. So tulina okufukamira wansi tukubire wansi tukubire Mukama Katonda engalo ez'amaanyi nga tuziwanise waggulu tumwebaza olw'obulamu bwe tulina era ndi wano okumwebaza. Njagala mbebalizeeko Mukama Katonda olw'okubawa obulamu mu ngeri emu oba endala mu abampuliriza n'okubasobozesa okuba nga obulamu obwo mubuwangalamu nga mubufiiringa nti bulamu era nga ne body parts Mungu ze yabatonda nazo zonna mukyaziina. Kale nawe mulina okusinzirira era okuzikozesa obulungi. Ye muzikozese bulungi sifuddeeyo oli wa ddiini ki mbagamye n'omusamize olwaleero mu vidiyo eno ayanirizibwa. Kubanga basamize bo musinga obutaagala. Musamize siri mukwano gwa musamize naye nabo mu vidiyo eno bakkirizibwa olw'ensonga nti gwe omuyita omusamize wabula naye yatondebwa mu kifaananyi kya Mukama Katonda ate ne byasamira. Mungu ye yabitonda kyekyewuunyisa nno. Mungu ye yabitonda so okubanga abisamira era nga abisaba ne bimuwa amaanyi ag'enjawulo. Ndowooza kimumala bumaze era naye okutendereza Mukama Katonda n'okumuwanikira emikono waggulu.